Amanya gaba sibe abawelera ddala lukaga kinana mu babiri gasindikiddwa eri yafeese yasaba olereza wa government ya kuno basonyiibwe era baddeyo mu benganda zaabwe bakole ebirala. Abasibe bano okusinga beba bakoze obusibe bwabwe ne babanga babuwezezzaako ebitundu waakiri bisatu ku bitundu ekkumi ebyobusibe bwonna bwe balina okumala. Abagenda okusonyiibwa abalala beba abaakola emisango egya naggomola naye ng'ebbanga lyabwe ery'obusibe lisigazzaayo emyezi mukaaga oba abaasalirwa emisango olw'okulagajjalira obulamu bwabwe naddala mu muggalo n'abo abaali baakwatibwa olw'obwakireereese. Abakyala abalina embuto wamu n'abo abalina abaana naye nga balina emisango emitonotono saako n'abakuze mu myaka nabo baakulowoozebwako. Ekitongole ky'ebyamakomerera kitegeezezza nti kiriko abasibe abalala 17 abalindiridde okusonyiibwa singa ssaabawaabi wa gavumenti abaddiramu nga bano be baakwatibwa ku misango egyekuusa ku kusaasaanya obulwadde lumiima mawuggwe okwetooloola Uganda. Abadde ng'ayogerako eri bannamawulire ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naggulu ayogerera ekitongole ky'ebyamakomera Frank Baine Mayanja agambye nti yafeesi ebbiri bwe zinaakola emirimu gyazo bano bonna baakuteebwa ng'abasibe abasukka mu 10 bateekateeka okuba mu abo abanaateebwa. Omwaka oguwedde mu mwezi gwali gwa kuna abasibe 822 baafuna ekisonyiwo ekya padoni. Twali tugenda mu July abasibe 14 bali bakyareremba n'emisango ekikwatagana ne COVID ne babanga emisango gyabwe gibagibwako nga tuyitira musewa wa government. Kakano tutaddeyo enkalala zino ebbiri ez'abasalire n'abakyareremba n'emisango bulijjo tukikola oba waliwo okusonyiwa oba tekuliiko. Mwezi gwa musanvu mwezi gwa kuba nti tutekayo enkalala z'abasibe bano. Wero kyekimu by'okukendeeza ku mujjuzo ku makomera naye kyekimu by'obuvunaanyizibwa bwaffe bwe tulina okukola mu setup ya management ya makomera. Mu ngeri y'emu ab'ekitongole ky'ebyamakomera bagamba nti baliko we batuuse mu kugema abasibe ekirwadde lumiima mawuggwe nti nga ku basibe 200 nti abeetaaga okugemebwa nti abasibe 607 be batannagemebwa. Yali omubaka wa Kabula mu Parliament James Kakooza munnakibiina kya NRM ekiri mu buyinza akakasiddwa Parliament enkya ya leero okudda mu bigere by'omugenzi Matthias Kasamba ng'omubaka mu Parliament ey'omukago ogw'obuvanjuba bwa Afrika nga tavuganyiziddwa. James Kakooza yalondebwa akabondo k'ekibiina kya NRM ennaku ntono eziyise era enkya ya leero Parliament ebuuliddwa akakiiko kaayo ak'ekiseera akasibwawo okusunsula abaali baagala ekifo kino nti James Kakooza ye kali n'ebisaanyizo okukiika mu Parliament ya East Africa. Omubaka wa West Budama North East Fox Odoya abadde akakulira annyonnyodde nti mu kusunsula kwabwe baafuna abantu babiri Gilbert Agaba ne James Kakooza mu nsinkano yako sabiiti ewedde wabula nti ekibiina ky'NRM bwe kyasisinkana akakiiko kyabuulira akakiiko nti engeri omugenzi Matthias Kasamba gye yali owa NRM omuntu asaanidde okudda mu kifo ekyo naye alina kuba wa kibiina kya NRM. Okusinziira kwa lipoota ya kakiiko kano abantu ababiri James Kakooza ne Gilbert Agaba bombiriri baalina ebisaanyizo era bonna bannakibiina ky'NRM newandibadde nga James Kakooza ye yakwasibwa kaadi ku lw'ekibiina. Alipoota y'akakiiko kano ennyonnyodde nti wabula amateeka agafuga entambuza y'emirimu si malambulukufu ku ngeri y'okujjuzaamu ekifo ky'omubaka abeera afudde. Fox Odoya abuulidde Paalamenti mu alipoota ey'akakiiko nti engeri amateeka gye gatali malambulukufu obuyinza buli esipiika okulambika ku nsonga eno wabula nti engeri sipiika Lokoli Lamunyi gy'ekubulanya gye yalambika edda nti ekibiina ky'NRM kye kirina obuvunaanyizibwa n'omukisa okujjuza ekifo kino engeri Matthias Kasamba eyafa gye yalinayo wa kibiina ekyo akakiiko nti kasinzidde ku ekyo ne kalangirira James Kakooza nti ye yayise mu kakungunta. Right Honorable Speaker, the committee recommends as follows that the Honorable James Kakooza meets and fulfills the requirements under Article 50 of the Treaty for the Establishment of the East African Community and the Rules of Procedure for the Election of Members of the East African Legislative Assembly as set out under the rules of procedure of Parliament of Uganda and is therefore successfully nominated as a candidate for elections to fill the vacancy at the East African Legislative Assembly.
wabulo mubaka wabusiro East mu Parliament Meda Diluwega Segona Kali ya Magwa agambye nti ekyokubanti amateeka simalangu bulukufu techiwa mukisa kibiina kya NRM kweddiza kifo kino kubanga abantu bangi abandi badde n'omukisa oba n'obusobozi okuvuganya ku kifo ky'ekimu nga kati basibirwe ebweru. Ono asabye amyuka speaker akkiriza lipoota eno okubaganyizibweko ebirowoozo ensonga nga zino zijjibweyo nga lwe zijja okunogerwa eddagala Parliament ereme kwesanga mu katego ke kamu kubanga ssemateeka awa bannansi omukisa abalina obusobozi n'ebisaanyizo okwesimbawo ku kifo ky'ekimu. In my understanding, locking out other parties and other participants would amount to disenfranchising. Supposing we had elected the Honorable Mathias Kasamba on account of his personal qualities, and NRM today presents a person who does not meet the qualities that we want as the voters, because we are the voters. I thought, right Honorable Speaker, and with immense respect to the committee, that you would allow a level of debate to clean out some of these issues. Wabula munnamateeka munneera omubaka wa Bugiri Asumani basaalirwa nga ku kakiiko akabadde kasunsula abantu abeeyagaliza ebifo bino kwali abulidde Paalamenti nti ensonga zonna ezoogeddwa omubaka Meda Lubega Segona Kali ya Magwa akakiiko kaazitunuddemu zonna era ne kasaba Paalamenti nti eyite mu kakiiko kayo akeetegereza amateeka ke kaba kazeetegereza. As a matter of fact, right on speaker, there is no lacuna in the law. It is actually not there. The framers of the rules of procedure were alive to the fact that it is not possible to anticipate every situation in a rule or a law and gave certain powers to the speaker. Right, Honorable Speaker, it is those powers that were invoked on a day that has been cited in the report to provide guidance. Ordinarily, if a ruling is made by the speaker, it is challenged through a substantive motion. After giving a notice, it is very apparent that that ruling was given and it has not been challenged. Omumyuka wa speaker nga yakubiriza Paalamenti ya leero Anita Among abulidde Paalamenti nti akakiiko kajja kwetegereza ensonga zino bwatyo nasawo ekiteesa ababaka ne basemba alipoota ey'akakiiko kano esembye James Kakooza ng'omuntu ayiseewo nga tavuganyiziddwa okudda mu kifo ky'omugenzi Mathias Kasamba. An aspect of ring fencing a position. The position was not ring fenced. We advertised the vacancy as required by the rules. We also gazetted the same under Gazette Notice 875 of 2021 and it was published under volume CX4, that's 114, number 58. So the perception that it was gazetted for NRM is not true. I have put my question that can we have the report adapted? Those in favor say aye. And those against say no, the eyes have it. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omuntu okukuba ebirayiro ebikyamu mu kkooti nga munnamateeka omulangira Ivan Bwoweka kungulu bw'annyonnyola. Kawaayiro kikumi mu tteeka erya Penal Code Act kimenya mateeka okukuba ebirayiro ebikyamu mu kkooti oba eri ba Commission of Oaths, kubanga ebirayiro ebyo byesigamizibwako kkooti n'ebitongole ebirala okubeerako ne bye basalawo. Era nga singa kizuulibwa nti wakuba ekirayiro ekikyamu, osobola okusibwa emyaka esatu bweddu ku mmeere. Abakyala abatakabanira eddembe ly'abaana mu mukago ogwa uwoneti bagamba nti gavumenti yekyalemesezza ebikolwa eby'okukabasanya abaana abato okukendeera nga bino byeyongedde mu Uganda wamu n'ebyekikukusa baana. Omusasi waffe Dungu Davis Joel yalina ebikira ku bino. Abakyala mu mukago ogwa Women's Movement of Uganda basinzidde ku kitebe kyabwe ntinda ekya UNET ne bagamba nti amateeka amanafu agateekebuddwawo gavumenti okutangira okukabasanya kw'abaana kye kiviiriddeko emize gino okweyongera. Kino kiddiridde poliisi ssabbiiti ewedde okulumba ekitebe ekimu mu bitundu eby'Emuyenga Hill eyo mu Kampala ne baako abaana 14 bijjayo naye nga kigamba nti bano baali batendekebwa okwenyigira mu bikolwa eby'obuseegu n'abamu ate okubakukosa okubatwala mawanga ag'ebweru okuba ekyeyo. Waliwo n'alipoota endala poliisi zezeeraga nti mu disitulikiti ya Mudat abazadde baayo ate batandise okutunda abaana mu bikolwa eby'obufumbo nga bakyali myaka mito nnyo
nga miaka 10 na dala abana abawala. Waliwo nebizuliddwa nti abana abawala mauva mwanga amalalanga DR Congo, Kenya, Tanzania, Rwanda ne Burundi babadde bakokosibwanga batundibwa e Uganda ku mitwalo 8 joka ginebenyigira mu bikorwa ebyokuba kabasanya. Ofisi ya DPP jebuvuddeko yafulumiza reporter ngeraga nti okuva mwezi ogwa January paka mwezi ogwa mukago mwaka guno emisango 17 jejalu pa mu ofisi eyo nga kujino 10-19 bali bakukosa abaana abato nga ate kwabo 3-4 banunuliddwa nga ate kwana bana 3-4 2-3 babadde bakyali myaka emito kati bannakiwa bano abakyala abenjawulo okuva mu bitongole ebitali bimu nga bakulembeddwamu Kemigisa Elizabeth munamateeka okuva mu FIDA ne Agwanga Sara Jessica avunanyizwa ku mirimu mu kitongole kya UNIT bagamba nti government singate ebeko kyekola eggwanga liri mu kattu ne COVID-19 nga tannatulya waliwo ekiri mu kutulya kyetwerabidde eddembe ly'abaana liri mu kulinnyirirwa kyekaseera ng'abazadde tukanula amaaso tulabire abaana baffe tukangavule aba bavuddeyo okutyoboola eddembe ly'abaana tukimanyi nti gano poliisi ekyakola omulimu gwayo ogw'okunoonyereza omusango tegunnagenda mu kkooti tetunnamanya kitufu kigenze mu maaso naye ekintu ng'ekyokubanga mazima kigenda mu maaso ku baana ku muntu atali mukulu asobola kweyogerera ku mwana mu COVID anoonya ekikumi nga kibuzeeka omuzadde akugamba nti nawaayo omwana wange bamutute simanya na gye bamutute kiri very dangerous okignoring ekintu ng'ekyo Krasi BSFM Dungu Davis Ebyongo bitadde ku mabbali ministry evunanyizibwa ku nsonga ez'omunda esabye wabeewo okunoonyereza okw'amangu ku kampuni ezize zinyagako bannansi ensimbi nga zeefuula ezibawa emirimu. Sabiti yewedde okunoonyereza ku kampuni ya Alliance in Motion Global kwalaga nti abavubuka abalenzi n'abawala banyagibwako ensimbi ezitannamanyika bulungi muwendo. Ministry emu eyagala wabeewo n'okunoonyereza ku kampuni endala 3 okulijje GMLD Super Life ne Forever Living nga zino nazo kiteberezwa nti zize zikola omulimu gwe gumu gwa kubba bannansi nga zibatimba bbula mu kubafunira emirimu. Agnes Igoye omukungu mu ministry y'ensonga ez'omunda alondola emisango egyekuusa ku kikukusa bantu alabudde abaddukanya kampuni zino nti obudde bubakeeredde. Mu ngeri y'emu Igoye asabye poliisi etandika okunoonyereza ku kiviiriddeko enkola ey'okufumbiza abaana mu bufumbo obwaliiza okweyongera nga kigambibwa nti ebikolwa bino bitandikidde ekyotera ne ku mwalo ogw'e Kasensero okubuna awalala wonna. Igoya nyonyodde nti ebikolwa eby'okufumbiza abaana abato ku mpaka nabyo bibalirwamu kikukusa bantu era ng'akwatirwa mu bikolwa bino naye avunaanibwa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama. Nga kirabu za ligi ya babinywere ya Uganda Premier League zetegekera sizoni ejja eya 2021-2022 kirabu ya KCCM Butongole yanjulidde abawagizi omuzannyo mpya Brian Majwega gwe bafunye okuva mu kirabu ya URA okwongera okuggumiza ttiimu. Brian Majwega atadde omukono ku ndagaano ya myaka 2 ng'akyangira KCCA endiba era nga guno akomyewo omulundi gwa 3 ku kirabu eyo. Ono yasooka okuzannyira kirabu eyo mu 2009 okutuuka mu 2013 n'addamu okugizannyira mu 2015 okutuuka mu 2017 era ono azannyiddeko kirabu endala okuli Marunzi, Azamu ne Simba eza Tanzania Sakatrako eya Rwanda. Ono agenda kuba ku ttiimu ya KCCA egenda okuvuganya mu mpaka za Sekafa Kagame Cup ezitandika nga lumu omwezi ogujja e Tanzania era nga KCCA eyina ekikopo ekyo. Mu kiseera kino KCCA yaakata abazannyi babiri banoonye ebibanja awalala okuli Filbert Obenchani ne Moses Kalanzi. Ebyonga bikyali awo mu mpaka z'Olympics ezindira mu kibuga Tokyo ekya Japan. Munnayuganda omulala ng'ono omukubi wa bikonde David Ssemujju awanduse mu mpaka ezo akubiddwa Eunice Nimochi munnansi wa Algeria. Kakano David Ssemujju yeegasse ku Catherine Nanziri ne Catherine Noble omuwunguzi w'eryato nga bano nabo bawanduse olunaku lw'eggulo era Uganda mu muzannyo gw'ebikonde esigazzaayo omuzannyo omushadiru Musa Bwogi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mu bufunze. Amannya g'abasibe 6-82 gasindikiddwa eri yafeesi eyasaba abawolereza wa gavumenti ya kuno batunulwemu basonyiibwe era baddeyo mu b'enganda zaabwe bakole ebirala nga kigendereddwamu kukendeeza ku mujjuzo mu makomera naddala mu biseera bino ng'ensi eri ku bwerendo obw'obulwadde lumiimamawuggwe.
yali omubaka wa Kabula mu ssetteeserezo James Kakooza munnakibiina kye NRM akakasiddwa Paalamenti enkya ya leero adde mu bigere by'omugenzi Matthias Kasamba Lwekunda ng'omubaka mu Paalamenti ey'omukago ogw'obuvanjuba bwa Afrika nga tavuganyiziddwa. Ministry evunanyizwa ku nsonga ez'omunda esabye wabeewo okunoonyereza okw'amangu ku kampuni ezize zinyagako bannansi ensimbi nga zeefuula ezibawo emirimu oluvannyuma lw'okukizuula nti kampuni ya Alliance in Motion Global nti ebadde eriko abavubuka abalenzi n'abawala beenyagako ensimbi era ministry yagala banoonyereze ne ku kampuni endala ssatu okuli GMLD Superlife ne Forever Living. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.